Tugenda kukola bwe tuti nga bulijjo ow'omutima omubi eno vidiyo giyite kogende. Gwalina omutima ogulumirirwa bannayuganda naddala bankuba kyeya bali mu ggwanga lya UAE n'abo abalina ebyetaaga eby'okugendako mu ggwanga lya UAE eno vidiyo gisheyalinge. Mukwano gwange gana amawulire si marungi naye ate ng'olina kugamanya gwe wenna ali mu UAE n'awa planning ogendayo. Nga tukyatenda gwambwa kulya maragara. Embizi ewarampye omuzigiti. Wuliriza vidiyo eno. Mumanyo kadi ya vidiyo ne muboze ebyo kansime yabikola daneda. Eno vidiyo ngikoze ennaku z'omwezi nga bbiri omwezi ogwokubiri 2023. Sitera kola vidiyo za kumacya naye zino ziri saawa 8:36. Ez'okumacya. Temunkadiira vidiyo. Wakati nga UAE ekyeyongera kunyigiriza mwana w'omuddugavu ku lukalu lwayo, tubadde tukyalinawo kye tuyita A2A, obanga abakola visa change mu UAE balina okufuluma airport to airport okukola visa change. Process eyo eri wakati wa 2 million n'okudda waggulu ku 2,300,000. Dubai ng'ekyeyongerera ddala okulagira ddala nti yo ekyakalubiriza obulamu bw'omwana w'omuddugavu. Kati ate Abu Dhabi egaddewo. Abu Dhabi tefulumya visa. Wakati mweyo embeera, Sharija yebadde ekyasigadde ng'etuwa kye tuyita arrival visa oba visa ez'abannayuganda oba abaddugavu abayingira mu UAE. Kati olwaleero nazo zeeyongedde. Kano kabonero kiye? Kiki kye muraba? Kiki kye muraba gwali eyandaba? Sharinga vidiyo eno. Nyongera okutegeeza mwe bakaddamba b'e Saudi ba mikwano gyange. Sisuubirayo kiyumba kikuwa mirembe. Neba oba oyina ekiyumba ng'okigumidde emyaka 2 ng'owulira toli mu mativu okyayagala kuba kyeyo mukwano gwange. Bw'oba okyasobola ogumikiriza owooli n'omalirawo omwaka omulala mukwano gwange yongezayo contract. Totawaana kugenda mu UAE. Olwaleero abali mu overstay kyenyinza okubagamba Dubai ne Abu Dhabi ne UAE yonna bwe bakukwatako ng'oli wa overstay libakomera. Bino bye muwoza simanyi bajja tutwala kwa wiiru ku deportation. Deportation tekyaliyo komera. Sharinga vidiyo.